abatulaba abalaba embozi omukenkufu bebaziza nnyo olw'okulabanga n'okugoberera omwaka guno omupya. Mwebale kulaba, mwebale kuyiga n'okusingira ddala mwebale kuteeka mu nkola omukenkufu Nyanzi Julius yali emabega w'enteekateeka eno y'okulaba nti tukuba kasavu kanyama. Health ne wealth, health ne wealth, byagwe kulaakulanya byabulamu. Bwe tutunulira akanyomero k'omukenkufu ku lwokuna ku ssaawa nnya n'ekitundu mu gataliko nfuufu ekiro bawerese werese byakwekulaakulanya. Tuli basanyufu nnyo balaba n'amagulu mugawanika munkubira obusimu okukeesa budde tewali tabu. Mweyagale mweyagale werese bwe batuuse wali wenyini awo wenyini oliwe yagamba nti yes ekute awalina omugaso. Norecho ate ku Sunday saa musanvu tubera ate mu health ebyabulamu naye wedenewe welefe tugendayo nebwe tutyobwe tutambula. Norecho gwe yakasoka okutwegatako omwaka guno tukugamba tutya welcome aboard. Welcome aboard webale kwegata kunyonye tambula enyonye tokota egenda maso nga ye yombozi omukenkufu tukugamba tutya welcome aboard. Weyagale tula kalira yiga teka mu nkola osobola okufuluma ekiboksi. Tubadde mu kiboksi ebbanga lyonna naye kati obudde butuuse ekiboksi tukifuluma ate n'okucyokya tucyokye. Ekiboksi tofuluma kifulume, kifulume n'okucyokya okyokye nga bonnaffe abakkiriza bwe batera okwokya ebintu byabwe bagamba nze ndabye omusana n'ebintu nabyokya. N'olwekyo ffe tugamba tutya ekibokisi ky'obutamanya tukifulume, ekibokisi ky'obwavu tukifulume, ekibokisi ky'endwadde tukifulume ate otumala tubyokye. Ate ne kusingira ddala tutandikewo emirimu era nga ndi musanyufu nnyo ng'omukenkufu Nyanzi Julius nalondeddwa bannamawulire abawandika ku by'obusuubuzi oba giyite business focus. Business focus nzomu kuba top CEOs akagamba ako mu corporate world kakola nyama kulu kati ba corporate ne remote abadde ayagala ogikwatako agambye kanji take wa bali kitegeeza ati CEO kitegeeza chief executive officer wachitegeera chief executive officer oba chief executive y'omuntu aba akulira company oba ekitongole kinza okubanga kyabannakyewa naye nga ayina eddimu eddene, ayina rolo y'okutwala ekitongole ekyo mu maaso kukikuza, okikulaakulanya, okisaasaanya, kiwambe kikontole nga Prof by research bwekontodde emyaka gyonna. Kati abawandiisa abo baagambye omukenkufu Nyanzi gwe omu kuba top CEOs ate kikwewunyisa oli musaayi muto. Muzayi wa kazi ne bagamba yes kyekyo kyennyini emiti emito gye giggumiza ekibira. N'olwekyo nja kubeebaza bannamawulire olw'okunnonda nga omuntu asinze mu ba CEOs mu Uganda. Uganda ina kampani bukadde na bukadde, buli omu azukuka atandikawo kampani, bitongole bingi nnyo. Kati nga wano ku Vision Group waliwo CEO oli omukadde yagenda Robert Kabushenga mulaba bye yakola, yatandika TV yabukedde TV eno kati mukenkufu kweyagalira n'engaziwa n'envimba namwe ne muyiga kyali kirowoozo ekyo ne banne. Ate naye n'avaawo ne wajjawo Doni Mugaga Doni Wanyama naye akoze bingi nalulungi waabukedde yamuleeta vesti mane ebintu bingi nnyo. Programu zonna zikyagenda mu maaso kati twalabye under 40 mwalabye Sunday wedde abasomye ku mawulire mukenkufu nabaddemu under 40 best entrepreneurs into mukama twebaza bwebaza siramu agambo isako mu face voti kati ba CEO webatyo kati anigwe mumanyi CEO omulala kati nga tugeze waluokini kalisa wa next media services oba
ani juko pamuk ben imboga wano nebyenda nebimweteketa wechitibwa wechitibwa makubu ya mukuba embaga kati oyo mchala akuya Stanbic Bank bwe bato ba CEO baba bebagabe mirimu bebara abantu company ekulu egenda maso tusasula emisolo tugata value ku company tusolvinge bizibu bya abakozi tugabe mirimu tukula akulanye gwanga kati nabadde kuba top most ngabola bakatinga mu America baina Elon Musk umusaji ya gura Twitter Twitter umusaji oyo era kulira SpaceX ne Tesla emoto kazi nezama sanyalaza CEO bwe batyo Warren Buffett akulira Berkshire Hathaway yo investment company obawo mwalabanga Bill Gates kati na mu Uganda fachito bwechidi obazuko baga owa Facebook no lwacho nja kubebaza aba businessmen mwe balekonda abamu mulamwa kinyongere sanyu buli mwaka wa achievement nange nziramu amanyi ngamba amanyi gange tegagenda busa no lwacho abavubuka mukole na amanyi watu abasinga bagambo mukenkufu 2021 nali best scientist 2022 nga Uganda Workers Union National Union of Trade Unions National Organization of Trade Unions ne wampaya best medical pakasa 2017 nali best innovator 2018 yaliti Uma nali best innovator 2016 private sector foundation Uganda best innovator 2023 best CEO tuli mu business chovola abantu mbagamba tukube wealth ne health ebya business bitubitegera nga proof by research wamune byokwekulakulanya mu mbera yokugenda maso nokusingira dala nebyobulamu nolwekyo gwali eyo nkugamba nti togwa mu manyi ebirungi biri mu maso tukole bukozi nseno sikulekana wabula kukola atamagezi tebagalabira ku myaka obo bunene bw'omutwe ne mu bikolwa n'olwekyo tukola n'amaanyi bera ne focus bera ne mikwane gina kuzimba nga zembozi z'omukenkufu tuzae kwate bobanga tojanga ko ku prof by research wali ku ikotorio molo tukugamba tutya ukoze ekibye kya search lirigo osana pligatori naye nedda temujja genda mu pligatori kuba mukyayina omukisa okujja ne musoma ne muyiga ne muba mentored kubange nsei middewo ku mane chikirize obagana money matters money is not very important sente si chikulu nyo nezi mataringe kitegeza tuzetaga sente musai no racho ngabwe mbayigirizo kola akasimbi muyingire mu money economy ne tulina okujukira atobulamu ze sente bwobo mulwadde tosobola kola sente no racho program ya lero tugenda kuogera ku muddo guno era nga twagogera koda twayogera ku oil avamu peppermint oba amakola gakaduka nakazungu mukateka ku chai mukateka ku byokulya mukateka mu bintu ebyenjawulo mvendirwa abamu mu gaya ne chewing gum mwega ya moringa Sarex Ferguson mwega ya naye kati olwaleero tugenda kuogera ku majani agava mirandira jomuddo guno ogwa peppermint mirandira jino dagala emirandira tujetaaga naye abantu abasinga tebamanyi nti emirandira dagala tufanyo kumakola naye obugagga bonna buli mirandira gabulaba omutiguli ogwa Uganda's sex tree twagula sundowner ya bili ebiri meka bili abiri mugumu sundown eyo twali ku ikotorio ne tusoma ku mutogo Uganda sex tree omuhobolo naye kati tutugamba nti emirandira gye tukozesa naye kati ne ku peppermint gana amajani gavunda mirandira emirandira gino ate galimu oluyange lwaki lwakasoli si luyange lwoka nebiviri mubimanyi ebiviri bya kasoli bitwita corn silk n'olwekyo bye tugenda okwogerako leero lwaki tugenda kugwogerako amajaani gano kubanga oluyimba lwe tuyimba alimponya alivaawa abasajja besi abakyala supurano abaana aluto bayimba alimponya alivaawa naye eddagala erino omuddo guno omwagusimba naye kati amajaani gano malungi nnyo galimu ebiviri bya kasooli oba konisiriki
kati atenga dagala ku balwadde b'omutima nabagamba abantu baffe batugenzeko bangi ba CEO batuvudde kokokolo kati ngwaluonga Steve Jobs yatuiza Apple iPhone MacBook Air MacPad bambi yatugenda kokokolo ba CEO bangi nyo walio wa safari ko mwao yagenda ya yatufaako bangi nya batufuddeko ninga mutuku kokolo no kutuba bo musayo babuzite blood clots ninga dagala yeri nonoro cho yenaye na CEO musajja mukuru nawe omuchara aliyeyo gano ge majani gafe era ge tugenda okwekwata era temuvaawo mu kitundu ekyokubiri tugenda gasomako tumanyiga genda tuyamba tutya ate tukola mtu kya sente mu muddo guno ogwa peppermint n'olwekyo tovaawo naddala gwe omukyala alumwa mu ndira omwana muwala gwe alumwa mu ndira ezo oba afuna cramps endira zikuluma ofuna abdominal pains gatuyamba tutya tovaawo tukomawo.